Tuli bannamwandu, tuli ba step mother. Mwagala mulabe nga tutondoka tugweri. Your Excellency, vaayo, vaayo tuyambe. Tuli banaku, tuli bakozi abekolera, tuli bakazi abakozi, naye tetuyambiddwa. Your Excellency, vaayo, vaayo tuyambe, tuyambe. Emaali ewaddewo, emaali ewaddewo, emaali. Basanyusa, mulaba byetubasaba nga ffe abakulembeze. Tunakulembera biki? Tugenda kulembera ki? Tugenda kulembera ki? Sente abantu batubuuza n'abakyala tusaako ki? Kati nangirira nga 25, tugenda kwekunga mwenna, nkuba emiranga mwenna, kuba emiranga mwenna, tugenda kwekalakaasa. Abawina tebatumaze, tukoye Nabbanja, Nabbanja tukoye. Lwaki tuba? Hamu atubire mu bintu. Hamu twagala atubire mu bantu, abanga Hamu yakola ebyo. Twagala atubire ebintu. Hamu mubbi, Hamu munaku, kuba singa mugagga singa takola ebyo kubonyabonya bannansi, ate nga musajja musiramu. Era essaawa eno Hamu mugamba ku kyeyakoze ku lunaku lw'omukaaga nti inna lillahi wa inna ilaihi rajihuuna, kuba Hamu singa mulamu ng'ategeera singa takola ebyo. Naye Hamu talina njawulo nabaafa, alinga muzimu, kuba omuzimu bwe gujja n'obanga obadde oseka naye omuntu nga munno ajja n'akutuga ate ng'obadde naye. Hamu tetuli musonyiwa.